Zabbuli ey'amakumi abiri. Mukama akwanukulenga ng'oli mu buzibu. Erinnya lya Katonda wa Yakobo likukuumenga. Akuweerezenga obuyambi okuva mu kifo kye ekitukuvu. Akudduukirirenga okuva ku lusozi Sayuuni. Ajjukirenga ssaddaaka zo zonna z'omuwa, era asiimenga ebiweebwayo byo ebyokebwa. Akuwenga omutima gwo bye gwetaaga, era atuukirizenga by'oteekateeka byonna. Tulijaganya olw'obuwanguzi bwo, ne tuwuuba ebendera zaffe mu linnya lya Katonda waffe. Mukama akuwenga byonna by'omusaba. Kaakano ntegedde nga Mukama awanguzza oyo gwe yafukako amafuta. Amwanukula ng'amuwa obuwanguzi n'omukono gwe ogwa ddyo, ng'asinziira mu ggulu lye ettukuvu. Abamu beesiga amagaali, n'abalala beesiga embalaasi, naye ffe twesiga erinnya lya Mukama Katonda waffe. Batalantuka ne bagwa wansi ne balemerawo, naye ffe tugolokoka ne tuyimirira nga tuli banywevu. Ayi Mukama, lokola kabaka, otwanukule bwe tukukoowoola. Zabbuli ey'abiri mu emu. Ayi Mukama, kabaka ajaguliza mu maanyi go. Obuwanguzi bw'omuwadde nga bumuleetedde essanyu lingi. Omuwadde omutima gwe bye gwetaaga, era buli ky'asabye n'akamwa ke tokimummye. Ddala ddala wamwaniriza n'emikisa gyo egijjudde ebirungi, n'omutikkira engule eya zaabu omuka ennyo ku mutwe gwe. Yakusaba obulamu era n'obumuwa ennaku ennyingi ez'emirembe n'emirembe. Obuwanguzi bwe wamuwa bumuleetedde ekitiibwa kinene. Omuwadde ekitiibwa n'oyatiikirira. Ddala omuwadde emikisa gyo egy'olubeerera, n'omujjuza essanyu ng'oli naye buli kiseera. Kubanga kabaka yeesiga Mukama, era olw'okwagala okutaggwaawo kw'oyo ali waggulu ennyo, kabaka tagenda kunyeenyezebwa. Omukono gwo guliwamba abalabe bo bonna, omukono gwo ogwa ddyo gulikwata abo abakukyawa. Bw'olirabika, Ayi Mukama, olibasiriiza n'omuliro ng'ogw'omu kyoto ekyengeredde. Mukama ng'ajjudde obusungu, alibamira bonna, era alibamalirawo ddala. Olizikiriza ezzadde lyabwe ku nsi, n'abaana baabwe bonna n'obamalawo mu baana b'abantu. Newaakubadde nga bakusalira enkwe ne bateekateeka ebikolwa ebibi, kyokka tewali kye basobola kutuukiriza. Balikyuka ne bakudduka bwe baliraba ng'obaleezeemu omutego gwo ogw'obusaale. Ogulumizibwenga, Ayi Mukama, mu maanyi go. Tunaayimbanga nga tutendereza obuyinza bwo. Zabbuli ey'abiri mu ebbiri. Katonda wange, Katonda wange, lwaki onjabulidde? Lwaki ogaana okunnyamba wadde okuwuliriza okwaziirana kwange? Ayi Katonda wange, emisana nkukoowoola naye tonnyanukula, n'ekiro bwe ntyo naye siweerako. So nga ggwe mutukuvu atudde ku ntebe, era ettendo lya Isirayiri yonna. Bajjajjaffe baakwesiganga, baakwesiga naawe n'obawonya. Baakukoowoolanga n'obalokola, era baakwesiganga ne batajulirira. Naye nze ndi lusiriŋŋanyi, siri muntu. Abantu bampisaamu amaaso, n'abalala bannyooma. Bonna abandaba banduulira, era banvuma nga bwe banyeenyeza omutwe nga bagamba nti, yeesiga Mukama, kale amuwonye. Obanga Mukama amwagala, kale nno amulokole. Naye ggwe wanzigya mu lubuto lwa mmange, era wampa okukwesiga ne mu buto bwange bwonna nga nkyayonka. Olwazaalibwa
ne nteekebwa mu mikono gyo. Olwava mu lubuto lwa mmange n'obeera Katonda wange. Tobeera wala nange, kubanga emitawaana ginsemberedde, ate nga tewali mulala n'omu asobola kunnyamba. Zisseddume nnyingi zinneetoolodde, zisseddume enkambwe ez'e Basani zinzingizizza. Banjasamiza akamwa kaabwe ng'empologoma bw'ewuluguma ng'etaagulataagula omuyiggo gwayo. Njiyiddwa ng'amazzi, n'amagumba gange gasowose mu nnyingo zaago. Omutima gwange guli ng'obubaane, era gusaanuukidde mu mubiri gwange. Amaanyi gampweddemu, gakaze ng'oluggyo, n'olulimi lwange lukutte waggulu mu kibuno kyange. Ondese awo mu nfuufu ng'omufu. Abantu ababi banneetoolodde, banneebunguludde ng'embwa ennyingi. Banfumise ne bawummula ebibatu byange n'ebigere byange. Amagumba gansowose, nnyinza n'okugabala. Abalabe bange bantunuulira nga bannyoomoola. Bagabana engoye zange, era ekyambalo kyange bakikubira akalulu. Naye ggwe, Ayi Mukama, tobeera wala nange. Ggwe amaanyi gange, yanguwa okunnyamba. Omponye okuttibwa n'ekitala, obulamu bwange obw'omuwendo butaase mu maanyi g'embwa. Nzigya mu kamwa k'empologoma, omponye amayembe g'embogo enkambwe. Naategeezanga ku linnya lyo mu booluganda, naakutenderezanga mu kibiina ky'abantu. Mmwe abatya Mukama mumutenderezenga. Abaana ba Yakobo mwenna mumugulumizenga, era mumussengamu ekitiibwa nga mumutya, mmwe abaana ba Isirayiri mwenna, kubanga tanyooma kwaziirana kw'abo abali mu nnaku, era tabeekweka, wabula abaanukula bwe bamukoowoola. Mu ggwe mwe muva ettendo lyange mu kibiina ekinene, ne nkutendereza olw'ebyo by'onkoledde. Obweyamo bwange naabutuukirizanga mu maaso g'abo abakutya. Abaavu banaalyanga ne bakkuta, abo abanoonya Mukama banaamutenderezanga. Emitima gyabwe ginaajaguzanga emirembe gyonna. Ensi zonna zirijjukira ne zikyukira Mukama. Ebika byonna eby'amawanga gonna birimuvuunamira. Kubanga obwakabaka bwonna bwa Mukama, era y'afuga amawanga gonna. Abagagga bonna ab'omu nsi balirya embaga ne bamusinza. Bonna abagenda mu nfuufu balimufukaamirira, abatakyali balamu. Ezzadde lyabwe lirimuweereza. Abaliddawo balibuulirwa ekigambo kya Mukama, n'abo abatannazaalibwa balibuulirwa obutuukirivu bwe nti ekyo y'akikoze.